Sebinji webiri kwalira tebirimbula. Olaba omugagga atwagga omanyirawo nti kyatindika emitala kyengedde. Guno nno mwepikoopiko ogutwala empongo mu ddolwe nange njagala biyita kulumu ettunga ensekera empanga ngende ng'ate njega ayegana nfaanane oli omuli w'omukyala atebatteba ekiyamba mmizi n'omufundiiro. Abassebo ne bannyabo mbanjulidde nate embuli ey'olunaku olwaleero naye ng'ate n'agibanjulidde ye Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere. Embuli ey'olunaku olwaleero ekutuusiddwako amukadde wange ayitibwa Kimbo Wakaboggoza mutabani wa Ssenkungu ekikamulo Mbulemeezi asinzira mu kibuga Pretoria mu ggwanga erya South Africa. Embuli ey'olunaku olwaleero egamba nti afudde Kituyu nga menvu. Afudde Kituyu nga menvu. Amenvu nga Bwolaba ebali mu Galinnyiro mu Bagalinnya gafa Kituyu tegeerwanako kwegamba gafa mu nfa etategeerekeka gafa mu nfa embi kwe bayita okufa Ekituyu. Afudde Ekituyu nga menvu. N'olw'ensonga eyo bassebo ne bannyabo ambadde mbasaba mwetegereze enfa y'abantu era enfa y'Ekituyu si nnungi wano mu buwangwa bwaffe obw'Abaganda omuntu okufa ekiziiro nga teyeerwanyeeko. Kyova olaba Nazzi kuno omuntu yenna bwe yafanga yeerwanyeeko baamulabanga ne bagaa nti ono yafudde ddala yeerwanako masajja. Abantu baleka okubatta obussi mu ngeri y'Ekituyu nga amenvu oli najja kuba eryenvu teryerwanako balitta bwe lityo ne balisaanyaawo. Kale nno naawe bw'olifa nga teweerwanyeeko bajja kwogerako nga bagamba nti ofudde Kituyu nga menvu. Mbasaba bannange mufe nga mwerwanako muleke kufa Kituyu nga amenvu gaago bagatta Kituyu naye nga tegeerwanyeeko.